weewaawo nno ebirungi bikyajja era bikyajja byamugirano biika buyisi ate amasenge g'omuyisa gagwamu omwenge tegagwamu n'ebyanzi by'omulagga tebigwamu nsununu ensununu yenki kati gano geemata agabeera mu luzungu kyemuyita fresh milk nga makamirewo amasu gaba masu ate ani agezaako okutaganjula owange ebyekibuga bino tubadde tugamba nti ebirungi bikyajja biika buyisi byamugirano omukulu n'oga nti nekuga nti byanzi byamulaga ebigwamu nsununu nekuga nti ensununu gemata gamakamirewo nga gakyali masu amasu amasu agatanasula agabuguma nagambanga gwe kati agasuze ate ani kakati bwe gasulawo ate kati olugaba gagenda kufuuka kirala kuba abamu bagayita amakamo abalala balina engeri bagayitamu naye nga n'amasulu gayita agamusununu amataago musununu kyeki ngamamata nga makamirewo gasoose busoosi waliwo nzijjukira empigi awe wajjajjange wenabeeranga wenagamba ewammwe wali ewakibuuka omumbaale bunna mu kisaawa awe nga ffe twalinga bunnamweri wabeerangawo ku kanisa bw'ova mu kisaawe nobanga addako emabega eri todda kibuuka memorial waliwo ekikubo ekigenda kitavujja waliwo ekigenda kakoola kati kakoola bunnamweri osooka bunnamweri nga tonnagenda kakoola naye bunnamweri awo wetwabeeranga walingawo entula obutula teyalinga katunga nga busongolerevu bwe buti nga babuyita obwannamusununwa kati amakulu amalala ku kigambo musununu kitegeeza ekintu ekiba kisongoleredde naddala kikozesebwa ku ntula ezo zogambye n'ennyaanya nazo mulimu ezijja nga za musununu ziba zakula nga zisongoleredde bwa buwanvu nga musununu kati ebbere ly'abawala abato akasongodde amabeere ago galimu ebika nina omukutu era nina omanyi ninayo omukutu baguyita olulasange kati nasomesako ku bika by'amabeere abantu ne banyenya omufe ne beewuunya naye nga amabeere nago galimu ebiti byabo waliwo agayegayega waliwo ebiteeko waliwo nambalala waliwo ag'ensuubo waliwo ag'enzigajja waliwo mutima gw'embogo tujja gasomesaako kutomusaliji nago bagategeere kituufu kakati twabadde tuli mu nnaku n'ogenda oyogera ku nkuba eri gye bayitaani enkuba ennyolerezi mbulakalungi ng'ebirungo by'enkuba ennyolerezi era olwagyogeddeko netandika enkuba ennyolerezi netusalako waliwo tubadde tuvuddewo kati netusobola okudda wano tujeggamye omanyi ekitabo kino mu bitabo byonna byempandiise kino ekitabo kyennaakajjako engalo ekipya ekiyitibwa Oluganda n'ebigonjiddwa ku mulembe Omutebi owokubiri nabateekeramu ebigambo by'ensangi zino oyogedde ekigambo kusalako naye abatamanyi bulungi Luganda lwa mulembe Omutebi luno bajja kulowooza okusalako basala ku matu basala kuki naye waliwo okusalako salakaawo ku nnyama waliwo n'olugero lugamba sala ku nnyama sala ku ekyo wekayombera mulimu ebigambo ng'ebyo okuyiwawo omubiri okuyisaamu eggaali amuyisizaamu eggaali mulimu ebigambo ng'ebyo okujooga nkwokyeyo kankwokyeyo kizike ate ebyo nabyo nabyogerako ebyo nnyo ensimbi nga bwe bazaatula ekizike ekisodde simanyanga akaasa ekinyaanya kino ekitabo kino ekipya kinyonyola bingi naye ate kinyonyola n'ebyoluzungu okugeza waliwo USB port ogimanyi Universal Serial Bus eyo ogimanyi tugiyita ssennyunzi train tugiyita selukululana byonna byakuyiga byerere inflation omuwewuko bond of bank abantu tutawana ne bond ya bank ekisingo x-ray enkengesa bulanga radiator envubirizi hypertension omulasira ojimanyi kyaja remote ya TV bagiyita batya mu Luganda bino bitabonga bino mulina okubiwagira tukoleredde olulimi luno Oluganda mu butono bwaffe obusajja obutono tebagamba bulwanira musanja wama mu butono bwaffe mwetugerezaako mwenga temutusula mukono ateze enkuba nnyo ebitongole byefuula nti bya Bwakabaka
naye nga tebifuddeyo waliwo n'olugamba nti okanyomera mitala wa mugga akasajja katono okanyomera mitala wa mugga akasajja okalaba wano naye nga katono naye omanyi n'obumpi bw'ensuwa bugiyise ensumbi andi baba baginyuma naye nga emirimu gyekola mitono gigerageranya ku gy'ensumbi kale nno akatabo olulimi oluganda n'ebibungiddwawo ku mulembe omutebi ogwokubiri bali batugamba kira batulanga ki mukagule mukafune ka mitwalo 3 gyokka nkubiraako bw'oba olina namba yange nkakutuuseeko era nange ndi ku 0788 599 343 bali batulanga ki tewali omunyabo bagulanga bwemage okwelira omunyale era abagati bali batulanze bwemage bwe balanga enjobe mu lusaalu naye kakati omunyabo guli omunyale gufiirizani nagamba nga gwe gufiirizani guba gufiiriza kyebayita okuwemukira obusanga asuuza enkoko ejjanzi janzi waliwo abayinza okulirya amayanzi waliwo mu Buganda bino ntisimanye bagawa abaana abafuka ku buliri abatobya ebikunta ago abooza ekiro andi kakati abooza ekiro baba wa mayenje ababa amayanzi ndoza lina abagwanga ddala si buli janzi nti kale nejjenje liyinza okwaligwa mu mayanzi kati tetugambe baba wa bino ebinyanyagire enyanyagize kyekimu ku kibabu nagamba bagikola batya bajokya mukalagala akawombo nenyanyagize kwatika bafuna olubabi olulagala olutoto nebagiteka enyanyagize ekwatika zikwatika twazikwatanga zibeera mu sanja zibeera ku miti emigavu emisana sawa omukaaga ez'omuggwanga awo musanvu amateka ekyemisana 8 mu Uganda ala wonna nezinywijiro nerabidde okukulisaayo ewa nti kulikayo ku mbaga ya kyabazi nze ngenda mu ebyo nze siri mu siteekezi ebyate ni Muganda koma wano mu Buganda siri musosoze wendi wasaayo omukazi ndigenda kuba siri ndi mulanga sanga obulago bw'ekitindi sirina mukazi saabi badde muze mbeera wano mu Buganda wenfiira sivaawo oba wanyiize obutakuwa bbaluwa sijja kuva Buganda sivaawo balinakola mwensobi omulundi ogwo neva wano e Buganda ku ttaka ly'abajjajjange nengende South Africa ng'omanye emigo gye bankubire South Africa bajjajja be bankuba ne bangatogeza noddamu n'ova e Buganda nfiira wano olwongo ogenze kukola ki mbubafeera bufezi anti kakati olunaku talukujja emmere mu kamwa zikulabira woolina emirembe zikujja woolina emirembe ne zikutwala gy'onoofiira ezo ziba nnaku ne lukujja gye bajjula n'ogenda gye basaanika lukujja gye bajjula n'okutwala gye basaanika ennaku eno mufunza alo bagamba ali waali walabira enjuba n'omwezi nze nabonaabona okutali kwabo ffe mwana w'ennyabo kankubuulire ennaku eyantukako yali eyoza lumonde bwene kunyumiza olugendo lwe South Africa ojja kuwomeka enkondo ku ttama guwoti naye nze baŋŋaana okugera olugero luli lwogeze oluliwa nti ennaku mufunza ennaku mufunza wangi ennaku mufunza gufunza buli omu abakugaana baaliko akatuli ku mutwe mwaliko akatuli ku mutwe lwaki mwakamuŋŋaana buli kyennyini nti okugera olugero ate kyotomanyi matooke magoye togamanya muwendo bano giribwe giti gusanze bagagoyeza okumanya nti mmero gyabadde bibiri baaliyo bateiza bayinza okuba tebakimanyi makulu gaakyo omufunza wamakangu kugambe manyi waliraana mu Nabusiro ono ate aliraana kabaka yawangala empagi y'ennongo ekuyya ku kiswa enkwege tezigirya nga terinakala otyo naweeba ekaze ennongo giveeko baaba eri ekaluba ngumu ennongo nga nsajja ate ennongo mulimu enkazi n'ensajja yefuka entawongwa entawongwa ogimanyi ogwo omuti ogukulya mu kiswa ne gubangana ne gubeeramu enkwege ne zitagulya ebeetera kuba nnongo ne bwekala etya zigiyita kuutwe ezigyebalama era efuuse ya mu nnyumba zibanga mutembeetatembeezi tyowuwetaluma akazi erabira okubojja kitembe akiyita kuutwe wetwakomye mata okunyonyola omufunza gwe musana omusana omufunza gwe musana ennaku mufunza gufunza buli omu omusana buli omu gumwokya gyali oba oli kyaggo oba oli kabula oli kabera mayido oba oli kabula soke ngomba oba oli kyanamukaaka yonna oba oli wamwe eri emulema mu buddu yonna gukwokerayo
kati ennaku eno eringa mufunza musana ebintu bingi omutabiige wano mujja kuba muliko ofunyemu ekyokuyiga mbagamba bulijjo kitova ku Tom Sayugi ebirungi bibeera okwo biyitirivu ebyokuyiga yes kituufu bitotogana bikolwa bivuluuja nowe mindi asena owenjogera mbi abiyita atya owenjogera mbi alina bwabiyita naye ndowooza tubireke kubanga abiyita binyinyi owenjogera mbi abiyita binyinyi ebintu babisuka obungi owenjogera mbi agamba ekiri wali ebinyinyi tosobola kubimanya bungi nga babadde babigize babituumya awantu binyirikisi bino ebikolokotebwa ku mututumbo ogw'omugugu tubiyita ebinyinyi mu njogera endala naye eyo yenjogera embi ekifanaga wenjogera mbi abiyita binyinyi ng'ate binyirikisi oba ebinyiri weewaawo twakomye ku lunaku olwokuna olunaku olwokuna ye Thursday mu luzungu olulimi lw'abeeru bakyerupe bamikono myeru abazunzi kati Thursday yekiwanuka olwokusatu nale nibagambye lwa mukasa walutugambye kituufu kati olwokuna Thursday balondawo nalwo balutuuma erinnya eryalwo era lwafuna lya kiwanuka kubanga lunaku lwa tumuyita saabalamuzi mu balubaale saabalamuzi w'abalubaale bonna yoyo tumuyita Nyondo kiwanuka saabalamuzi era akabonero keba Nyondo akuba asesebula dududududu laddu nebempo pagalu y'omuti negweri eno gye tuyita entayungwa ekipapaje ky'omuti ekivaako nga laddu ekubye ne kigwa wali kiyite entayungwa wano mu Lulasange ye wokka osobola okusanga oba akatini okusunirako ku Tom Sayugi wano tuba tukusunirako omukisa gwolina nti obeera ku Tom Sayugi osobola okubaako kyofuna percentage omutemwa ofuna noonoonya mu Lulasange ye noonoonya mu fumbekero ly'ebisoko noonoonya olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa mu mulembe guno butereevu so wano ku Tom Sayugi tukusunirako kumpi busunizi omanya nti waliwo nti kiuli mutuufu kuba waliwo olugero olugamba nti ebigambo bingi empapula ntono nga taakumalireyo wano tukusunirako kikuwe naawe obuvunaanyizibwa ng'Omuganda okunoonya ebitabo bino kwegamba tuggula eddirisa omanye nti waliyo ekitangaalo owebale nnyo kubanga era ak'obwangu okalya mu nsawo yo ate kange akira kaffe oba kyange akira kyaffe nze weŋŋamba nti kino kyange toŋŋamba nti naffe tulina ekyaffe nze mba nkusinga kuba kino kyange kyabwe ate n'agali ewamuliraano tegamala nnyondo omuggo oguli ewamuno tegugobango yes kale olabye ensonga eyo kakati ate waliwo era ekitabo ekirala kitunaatera okumaliriza kitabo ekyo bakiyita Basekabaka b'ensi muwawa tubaleeta tuleeta ekitabo ekirala bakiyita Basekabaka b'ensi muwawa ate nga twabakoonako dda naye wali tukuwadde ebyafaayo wali tukuwa kikoona ddagala ebyafaayo byonna netusima netukekeya netubisima mu bukolokolo bulambirira netujjayo awatali kulekayo bakuyita kugwa nkeka twagala okisome ogwe enkeka oba okugwa ennyalwe kituufu okiri okiwuliremu ogambe ddala wamma nkisomye bwekuba kulya makeera nga lidde bwekuba kulya makeera ogambe nti nga lidde nengajjamu emimwa kakati olwokuna tulutegedde kiwanuka lunaku lwa saabalamuzi ow'abalubaale ba Buganda bonna kiwanuka laddu Nyondo baladdu ekuba agambye ekiti ekiva ku nankani ku muti aladdu ekubye katugeze omuserere ng'ogwo omuti omuserere ogumanyi omukokoowe gwe muti omuserere eyo no yemuga ekikkaliro kya
Saabalamuzi oyo gwenjogeddeko Lubale Kiwanuka kyekikkaliro ogenda mu maka g'Omuganda nga yasimbamu omuserere omanya alina emmandwa ya Kiwanu alina omukooko we manya asamirira emmandwa eyo Lubaale oyo Kiwanuka Laddu Nyondo naye nga kigambo Laddu ennono yakyo wagimanyako wamanyako ku nsibuko ennono tutegeeza nsibuko olwali olwo olwatuuka nga wabaawo omuzadde n'akaana ke nga batudde mu luggya baali batudde balya naye nga mu kiyungu bafumba kuliko entamu eteekeddwa ku masiga oba ku ntawumba kintu ne kiduddula ne kati ne balya nga beewuunyiza kuba beekanga kyabakanga maama n'addukako mu kiyungu asooka aseese mu byafumba ebirala ebiri ku masiga wadde baali balya ekintu ne kiddamu ng'akaana kali kokka mu luggya katudde ne kiba ne kayita maama neera du kineera kizzeemu ne kigira du ogambye otya era du era kiwulidde era du ekigambo era du ekyaba era bagiyita era du kyasalwako nti laddu wano tukuwa bulambirira omukulu Petero ne bw'anaaba nga ampitako obuyisi kawungu k'emmadwa kayita mu bikajjo ng'ampitako kibanza esekere kyeyita mu kiwalaata Peter ne bw'anaaba nga mu butuufu wampitako tambuuza ajja kubitegeera naye Peter kugamba asazeewo ebintu aleme bitegeera mulaba ameze ebiwawaatiro yeetwalira waggulu nga mpungu ne buganze wuwo omubi yewuwo ekikere tekiyonka nsonzi kinonya kiyonka kikere kinne waakyo ate kikyo kyekikyo bibiri kutika ekinywa kyenkuge ngwa gyewagenze naye esitabye ekutika esitabye muzitabye olwalagana n'enkulu otuuka n'okuteekayo ebibi bwoti olabe ng'oziteeka ku mutwe naye eryeti ekutunuulira kale no kaba kayigiikiriza akasuzo ow'empugu ematanga ate katya mpugu ali wano matanga ali wano lwaki taddira ddala ewaabwe empugu eyi owange wayinza okubaayo ebirungi enkuba nga yakukutta obulungi enkuba bweba yakukutta obulungi osula ne mu ffumbiro ng'ennyumba ogirengera ekyo kituufu naye sebeera ewo wabawawoga bakangume enkuba eyi ne katabeera kajabangu ng'ak'omubumbi wasula watonnya kyokka essubi amalira ku nkoomi omubumbi omanya akajabangu kaalina enkoomi akuba yakwokya bibumbe naye ng'ewuwe mazima enkuba ennyumba etonnya mukifo kyalanga oteeka ku nju kyali nassa ku nnyumba awo oba tuliyita effubitiza eriwuliza omufu olubugo nga gyobere magombe eri empiso nti anaatunga ne baziyuzaayiza nga gyobere magombe eri empiso nti anaatunga nti lwaki temuzirekanga nnamba omusajja oba omukazi n'agenda nazo nga nnamba era ke kajanja ak'omuddukizi w'omuliro nti kankomewo tulye nti gwotwala tegugenda kuyiisa gy'onoolya kyetubagamba ayinza okuba agenda kufumba mazzi ng'emmere agenda gijjeeno tetenkanye era akozesa amanda ago gatutafumbe tatunyigiriza nyo tumalako mirembe kaakati olwokutaano kati olwokutaano nagawonye abamba luyita nagawonyi naye nga ye nagawonye kuba nagawonye ono era tulina erinnya ddala tumuyita omuzzi w'emmere obutaka bwe buli mu banda mu bulemeezi nagawonye ono ye Lubaale ayaza emmere kyetuva tumuyita nagawonye omuzzi w'emmere ayaza emmere kakati bwetadde awantu yaba abivunanyizibwako nza okubaako byabanja oba nga tasamiriddwa bulungi so mu Buganda bamuwa ekitiibwa ne bamuwa olunaku olwo abe nga ajjukirwa nga ye aliisa abantu kuba ye muzzi w'emmere abantu abo balina ebitebe gye batuula balina ebiggwa byabwe kati kugeza Walumbe ali Ttanda Mukasa ali Gundi bayitayo Bubembe kiri Bubembe naye ekifo kyenyini bayitayo Bukasa naye nga kiri Ssese Kambuze wagendako Ssese totya mazzi
fa Abaganda tugamba ekiri kutta kyendita wabula ennyanja n'omuliro. Muganda alina olugezigezi ati epampalika naye atya omuliro atya ennyanja. Omuganda atya ennyanja, Omuganda atya omuliro. Era bw'aba alayira ng'abadde akuwanye bulungi. Webalege munnange iyo nkoze obulungi bannange onjagadde kwa mwaka nno nja kusaba bikongoliro ekiri kutta kyendita wabula ennyanja n'omuliro. Lwaki bino abijjamu kitegeeza bitya ennyanja n'omuliro byeta kirima abakivudde budda amonna engeri bakyerupe wano mundu batuleetere emmundu kituufu bakyerupe bazireeta naye nemmundu omuganda tagitya Omuganda tatya mundu kolooza nze ntya mundu dibwatuka nja kusigalawo nja kusigalawo gojja kudduka zenga wendi munnaye era bagamba omutitiizi abawo nga mujulizi bagamba mbu omutitiizi abawo nga mujulizi yalambuza abaliddawo amalaalo g'omuzira andi era kyebabaga nti omutitiizi abawo nga omujulizi nagamba oyo mumulaba oyo munnabusiro oyo yali tasaaga yali muzibu nga abalambuza amalaalo kumbe naye yandibaddewo gwanyumyako yali baddewo yona ekyamuwangaza takyogera oyo teyali tasaaga ng'abalaga wagalamidde era kakati bwe bityo naye nga ebitunga ebyo tetulina kubitya nnyo bwe tulaga abalabe baffe ntitubitya nnyo ate gye bakomye okutulinnyirira naye nga tetulina kubitya nnyo kugamba obutiitizi bwo naye tetubitya nnyo ebyo bya bulijjo kubanga n'Omuganda wadde yatya ennyanja yatya omuliro ekintu kyonna kisobola okutta nga si nnyanja ekintu kyonna kisobola okutta nga si muliro eyo ensonga lwaki sitya nnyo mazzi wadde simanyi na kuwuga basi kubanga nyinza okuba nga ekiyenje kyekigenda okunnuma nfe oba ffe lube tutamanyi tusange nga gundi yakutukidde mu ntebe baba balina abajasi balina ababakuuma naye nga akutukidde mu muliri nga n'abasirikale babaddewo bangi nnyo tebasobodde kumanya nti lwayiseewa kati bumbe luno sooka otuwe olw'omukaaga kituufu tugenda ku lwamukaaga olw'omukaaga mu luzungu bwetwata Saturday kati Saturday eyo balutuuma Wamunye aba bamuyita Wamunyi yali lubaale w'abalasanga ey'owedda ng'abaza emmere era yali avunaanyizibwa ne ku mmunyenye tewala baluyita Wamunyenye Wamunye kiggwayo nti Wamunyenye oba Wamunyi yali lubaale wadda mukadde kakati olaba ennaku zino bazibulamu amannya g'abalubaale ate olw'Essande baluyita Wangu oba Wanga awo tuba twogera ku lubaale Wanga eyawanga enjuba n'omwezi ku mulembe gwa Ssekabaka Jjuuko ne Katikkiro we Mulwana mu mwaka gwa 1600 okutuuka mu 1700 oluse lwa kintu kubanga Jjuuko ow'ebujuuko nyina yali Namutebi yali yeddira Mamba yalina ne muganda we Mutebi we 15 era nyina yali Namutebi era ne muganda abo mulala Kayemba Mutebi ne Jjuuko basatu abo bonna baali obwakabaka maama waabwe baali na nyinaabwe omu yaabwe Namutebi w'Emmamba abo bonna nno kyoba omanya gwatulaba kutomusayugi nti baali mu luse lwa kintu baali mu luse lwa kintu nga tumaze okuva mu muwawa oba abasangeye nga tuyingidde obutyo nga tuli mu Buganda era bayagalana nnyo kyovola n'omulongo batuuma ogu Lukubeggu linnya lya lugero nti Olukubeggu luleka omuzima eggu lyeririwa eggu y'empafu ento omuzima y'empafu eyengedde kati olumbe luno lwe baali bategeeza Lukubeggu ne luleka omuzima y'empafu etya empafu eyengedde tugiyita omuzima empafu ento tugiyita eggu bwe ziba nnyingi tugayita amagu oba ebibagubagu era kuliko n'olugero olulala ku mpafu eyo onziga nkomezaawo nnyo kubanga wali empigi wegambye wenakulira walingawo omwami kali esubula ng'alina omuwafu munene nnyo ng'era empafu bwe zitandika okwengera bawanirula nsawo nansawo n'afumba n'aleeta e Kampala n'azitunda mwaka kimu bazitundira ogwo empafu nga avaayo nansawo mu myaka gibiri wali omuto bwotyo nga kwaweerera abaana kakati nga mpulira ekigambo amagu ndowooza kati olaba kati ndowooza olaba
amagunga nga bategeza zirye ento ezibe waliwo olugero luga nti enkusu yali ekulabiye kusula omuzima enkusu kimu ku binyonyi ebitava ku miwafu tebivaako ne namugala naye naddala namugala namugala yasinga kubanga azirya era kyova olaba empafu ezo erinnya lyazo eddala baziyita namugala bwe njogera ku namugala nga kibalama ntegeeza mpafu namugala wa muganzi nnyo namugala ng'ekinyonyi bamukwano tebateŋŋana n'empafu kati omu n'afuna erinnya kati olususu lw'empafu wulira ate kino Misa Kisemakula yayimba oluyimba n'agamba kabiri nage wange yoli otya gwe njagala kubuuza nziriŋŋana njagala mmanye nga bw'oli buli ddakiika likala osanyusa kabiri nage naawe Misa Kigu wali oyimbako yinza okukubuuza ekigambo nage amakulu gaakyo nga tasobola kugamba era ne kabiri nage tamanyi makulu gaakyo gambuulire njagga mu buli abino tebyetaaga kubyogera mu lwatu ebimu manyi okukuba akaama naye kino kankyogere kabiri nage kiva ku mpafu n'olususu lw'empafu olususu lw'empafu tuluyita kabiri nage empafu tugiyita ennage wewaava olugero nti abala ennage ava kwemu naaweza omuwendo gwayagala abazungu kyobola bagamba mbu Roma was not built in one day sinnakufuna olususu lw'empafu tuluyita kabiri nage lwaki ennage y'empafu naddala ng'eyengedde ate ng'efumbiddwa ng'eyidde olwo olulimi ki olulimi Luganda kubanga waliwo olulimi olulala lwemanyi okunaga ate ko kulala tugenda kunyonnyola oba kwe kusuula kati waliwo ekyo naye okunaga ate ko kugazi waliwo okusuula nga omuntu asimba ng'alina byasimba aba anaga n'ateeka mu kamwa waliwo nabye kutaka kumbi agenda anaga okunaga n'okunaga kwayogereko okusuula kukkirizibwa ate waliwo okunaga akanyonyi ne kaswama enswa mu bbanga nekajibaka walabako embeera eyo kuno tukuyita kunaga ate waliwo okukuba ennanga nsinanga amadiina ng'otandika nga gwososo gakubako okunako tukuyita kunaga kyoba olaba asooka okukuba n'okuleeta oluyimba ku madiina tumuyita omunazi awo oba omunazi aba anaga twaliyo ate okunaga okulala kwesigenda kubanyonyola bajja kukusanga mu kitabo kino kye nawandiika olulasangeeyo ebimu birekako mu ndekwe ŋŋunda naye kabiri ennage kyo ennage mpafu ng'eyengedde bulungi ng'era efumbiddwa ate kabiri ennage lwelususu wali osusizzaako ku mpafu n'ogisusako akasusu aka black akakaddugavu ng'emaze okujja ng'eyidde bulungi muna tolabayo ekiriibwa ekya brown ekinyama enyama kakati akasusu ako bwe kavaako kaba kanyereketa era bwe ziba ziyidde bulungi nga zifumbiddwa akasusu ako kaba kanyereketa kaba kalabika bulungi kati kwe baava abantu okukozesa ekigambo ekyo mu ngeri y'okuwaana abantu aliko akabiri kalinga ak'ennage aliko akabiri kalinga ak'ennage empafu ogisanga nga yanyiridde eba enyirira ebigambo bingi nnyo wano abantu bye bakozesa naye nga amakulu gaabyo ag'ebuziba bagayita kuutwe embwa lyeyita ku muweesi ng'edde eri omuwazi w'amaliba naye omuweesi eba emwagaza ki era terina kyenoonya kuba enaalya byuma anti kati eyita ku muweesi negenda ewooli awala amaliba kubanga eddiba isobola okusikaasikanya manyi bagamba enkalu beekira amaluma okusikasikanya oliira naye bannange olulimi Oluganda nno nalwo luwooma lugagga ate teruggwa malojja teruggwa bayojja teruggwa buwoomi tetubamazeeyo tubamazeeyo mpozi olunaku lwosane tulubagambye wanga lwava ku lubaale wange kati nno olubaale okyesi kunyumirizaako yali ava sese n'asanga enjuba n'omwezi nga birwana luno lufumo naye enjuba yali ekosezza nnyo omwezi nga guvuddeko ebipapajjo bigudde mu nsi nga buli kimu kisesetuse mu ngozi yaakyo wekibeera mu kifo kyakyo nga bigudde bisasikidde ku lusozi lw'abeffumbe ebiseera baali baluyita kisiri kikadde olusozi olwo kati tuluyita bakka kakati olusozi olwo olwafuuka bakka olwaleero baluyitanga kisiri kikadde enjuba n'omwezi bwe byalwana tebyagwa kati wanga
bwajja n'asanga nga oluyogano lw'amaanyi n'abitawulula n'abizaayo n'abiwanga mu bifo byabyo kwe kumuyita wangeeya wange enjuba n'omwezi kati lubaala oyo olw'okumujjukira naye bamubulamu lunaku olwa sande ye leero tulumye olwa sande kwe kuluyita wanga oba olwa wangu naye ngera wangu baba bategeeza wanga bannange mukyatubanja tebalina kibabanja mpozi nina kyesakugambye ku kinyonyi kiri namugala nga bwe nakugambye nti wa Luganda n'empafu kyobola empafu zita namugala kubanga empafu nga zikuze bulungi n'oziwanula n'ozifumba nga zengedde bw'ozifumba langi yazo efaananira ddala eya namugala akanyonyi ako kufaananira ddala nga bwolaba akanyonyi kituufu wazifumba yate ngambye mukulu kali esubula yazirina mpitirivu nnyo ng'era abaziwanula beesibanga omuggo mu kiwato n'alinnya nga guleebeere kituufu n'atuuka ku busanso n'akubanga ffe bwe tulonda omuggo agusuula amaze kuzikuba tatagusuula kuba mu kiwato akappaka nagwo wansi batemanga obusambya obugolokofu obutonotono akatazitowa oba emimwanyi kikyagusaasira nnyo okudda nagwo buli eyalinnyangayo ng'aba n'omuggo gwe gwakozesa kubanga nze ndowooza nti kimulinyisa nagwo ng'agusibye tajja kufuna agumuweereza omuwafu guwanvuwa nnyo guwanvuwa nnyo era guli gwali munene ekirala bw'aba akuba bwe yabanga akuba nga wansi tulonda nga mu wansi kati singa omuggo gumuva mu ngalo ne gunsanga wansi kati kyebavanga bagwesiba mu kati kiri kyenkubuuzizza nkijje ku lugero bajjajjaffe lwe baagira lugamba nti embazzi bagisaasira malinnya tebagisaasira makka waba alinnya nga amatabi gagala okutema agenda nayo ng'agikutta agireze nga mwana wamaliza okugatema tadda nayo takomawo nayo naye kali osubula nkoze bulungi naye waliwo ate ekintu ekirala abantu kyebatalowoozaako owange lwaki ku byalo tekubeerako miti gya miwafu mingi okimanyi kati ku kyalo ko walioko kali osubula yinza okuba yalinako omuwafu ekyalo kyonagweguliisa ekyalo gwenzijukira gwe mmanyi ate olwaleero ne bakukwatira ku muwafu gw'omuntu kati tosobola luli twaziryanga ffe twalina emiwafu ku kyalo ekyalo ekiramba kasudde wali eri mu luka ogw'ekyengeza egombolola mutuba gumu masuuliito musaza ly'ebusiro ku kyalo kiri kwaliko emiwafu egimanyiddwa gyali ebiri omulala gwaliko naye nga tegussaako naye nga mukulu era nga baatumawo mu ggwafu omanyi baatunyumiza akabozi nti faza lumu yayitawo nga yali wa kiwalaata bwempafu nemukuba mu kiwalaata ng'ali ku piki akati n'agukolimira nyombu yavaako n'akamira ku muwafu ogwo n'asaba okuva olwo tebaddamu kukulaba nga gussaako nze nakula sirabye nga gutaddeko wadde empafu naye nga abakulu be babitunyumiza kati twalinako ebiri era ogumu gwabeera nga wasebunjo omulala gwalinga wajjajjange essansa mu lusozi naye kati bagitema era sikyova olaba nze bwe nakirowoozezaako eri mutaka lyaffe eri etwawangula ebulemeezi ntadde muli emiti emiwafu ngisimbye era wona ojja kukulambuza ettaka eri nja kulaga emiti wengisimbye naye nga ngisimbye olowooza naalyako omuwafu era ebyo ebimu ku bintu okulowoozaako era osaana okuwa ekirabo ky'amaanyi neyanzige nkikuwadde abadde ttaano nzaani akwata ttaano ez'omuzira nte waliwo ekirabo ekisinga ekyo lwaki 10 kuba mpunyi 10 likola litya abantu abasinga tukuze tulina ebibala bye tulya si ffe twabisimba twali ebibala gwe n'atokebwa mulyako nnyo jambula bulungi ennyonza kapa ku kibala kyebayita kapa bamuyita kapa gembalemu abamu bagayita kapa nakuba kale galimu ebika tukuze tulya ebibala nga si ffe twabisimba naye nga babisimba oluusi bo baavaawo dda kyenalowoozezaako kati bw'osimba omuti ng'ogwo no nga tofuddeeyo kugamba nti ndibaawo gulyako era lazima bali kujjukira ne bagamba nti jjajjaffe mu Nabusiro Geoffrey Bukosa eyawangula engule ya 2 era nteekwa kujjukirwa